Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II atuuse ku ssaawa 4 n'ekitundu okwetaba ku mukolo gw'amatikkira ga Buganda Royal Institute ag'omulundi ogw'omusanvu. Kabaka ayaniziddwa Katikkiro Engineer J.B. Walusimbi ku mukolo guno n'abakulira ettendekero eryo. Ebyokwerinda biri gulugulu era nga olwo abasajja bana bakwatiddwa poliisi nga beefudde abakola ku byokwerinda ebyabwe ng'abadde mu mmotoka. Omu ku bano adduse. So gw'olowooza nti naye azze ku mukolo n'akwerinanya enkomerero n'akugyamu ekintu. Mbokedde TV egeddeko n'abayizi n'abazanyi ne basiima Ssaabasajja olw'okwetaba ku matikkira gano. Bangi basoma n'ebirema naye nze nsanyuse olw'okuba ntutuuseeko. Era kyakitiibwa nnyo okulaba Ssaabasajja yagenda okutikkira abaana baffe era tuwulira essanyu ejitirivu. Mukama abakwatiddeko atukwatiddeko ffenna nga tukolera wamu. Mukama mulungi era tumwebaza bwebaza birala bye tuyinza kwogera wabula webaza Mukama. Bo abayizi ku Yunivasite y'Emakerere ab'essomero yabukeereza nkokola okusimba ennyiriri ku zi banka okusasula ebiseera ebisigaddeyo olwansalesale okubisasula eyasibwa Yunivasite n'okuggwako olwaleero. Kubanga abasinga bamufuna mpola era kitegeeza ffe abaana b'abanaku tetugenda somera Makerere. Abaana abasinga tebannamalayo. Okubira ddala ku ntandikwa y'omwaka ono abayizi bazze beekalakasa nga bawakanya enkola eno ey'okusooka okusasula ebitundu 4 ku buli 100 mu wiiki ennya ezisooka ng'olwaleero ebitundu 6 ku buli 100 lwe biweddeko. Abayizi banyigidde enkola eno kuba abasinga be beesasulira. Okkirizibwa mu yunivasite tekigenda kukolera ddala era kireeteddwa kunyigiriza oyo omwana ow'omuntu wa bulijjo. Tulaba ng'eno policy eri very unfair. Tugezezaako ku interactinga ne yunivasite naye bagamba academic registrar wabweru wa Uganda n'abakulembeze abalala bonna beekwese.